Finally, Rema Namakula naye amazina asinkana mujawe munange ensonga zakwezza bujja nsonga zakwatagana mbiyina maaso awo olowooza munnaye Baby Kyagulanyi tebamuzaako dda obujulizi mbuyina munnaye Bobi Wine buli wava mu Uganda n'agendako eyo bagenze kusinkana kimmami ekirala nawe obukakafu mbuyina maaso awo Lydia Jasmine muyina bannaye baana nga beesaze buwero ku konsati ya Shiba Kalungi Wininwagi muyina yazinya amazina katasinga enjeni nga mugamba omuti akansubire muri bulungi munnange ye Mr. Henry ate azaala ye Gyostede bubi nnyo ng'enkola yaffe mbasaba video mugimpereka like era nensaba mukwano gwe natera kusubscribinga timukwano subscribinga era onyigene mu notification bell wano nabagambye nze mbeera ne updates buli kadde buli ddakiika buli ssaawa apa mbino lwekyo nkusaba nyiga mu notification bell tube nga tusambulira wamu. Baana nga bayambadde bukete baana nga bayoleseza bitone ku konsati ya Shiba Kalungi kankuweko wano Wininwagi katono ate male nkongereyo maaso ne Rema Namakula. The way you do it, me would like it, and now I would like it again. Put a bit fire, some sugar, and the time you want to me. Right, and again, and again, and again, and again, Byebyono byana biwala yebadde byebiteggula mu kivulu kya Shiba Kalungi naye era nnyongera obbajjukiza naye leero kyekyaliyo ekivulu kyakumala ennaku bbiri kati kigwekereza olunaku olwaleero ate munaye nga nkuzizaako kubaza obumu oba abatandise okwezziza obujja Rema Namakula munaye n'ekyaddaaki amazina agenda n'asisinkana mujawe ani Lydia Jasmine ku sayidi ya Eddy Kenzo emabegako bwekifaananyi kyafuluma Eddy Kenzo yagenda n'asinkana mukodomi wabeera mukodomi musanji Dr. Hamza kati munnaye ne Rema naye kyekimu kyakoze n'agamba naye kangende nsinkanaani kangende nange nsinkane mujawe nga wogenda obbalaba mu kavidiyo kati bamusabye agenda asinkane n'owa Dr. Hamza. Beba abawala baŋŋonze ne Lydia ŋŋonze Bye munange biri ku sayidi ezeeyo kati ensonga we zaatuuse zakutukuza mutima zakwejja kasajja ekinogunogu ku mutima yagala mujjawo nga yagala muganda we yagala musanju nga yagala musanju Rema ne Eddy Kenzo batuwadde ekyokulabirako Eddy Kenzo alabye Dr. Hamza Rema Namakula n'alaba Lydia Jasmine bye biri ku sayidi ezeeyo kati ye munange Gyostede we yalaba nga Eddy Kenzo akolaganye ne Dr. Hamza ko ye nzaani nange naye munnaye nga naye ayanguyiza bukwaku ng'awandiika ebbaluwa kutukutu ng'agiwoleza Mr. Henry ati munange Mr. Henry nange nsaba tufunemuko kadde tukole kinaffe tukwasimu ekifaananyi naffe twagalane eno embeera eriko tukole kitujejjeeko tugijjeemu niyo okubeera nga twewalana nga titweyagala munange Mr. Henry ye kyekiwaani yiye ebbaluwa ya Gyostede yagiganya agambye ekisooka siina buddewo agambye guno ekisooka siina wunyiza kufunira appetite eyekubisiza nayo ebifaananyi kati ku mutima ne ŋŋamba oba abantu bashoingozi ne bagamba maama buno obudde olaba nno tolina appetite naye naye ejjukira ekirungi wali weggala mukazi we Bulima Kadashi byebiri musayidi bannange sigenda kutokomoka mugambo sigenda kusayo kyange ni naawe nsaba nkuwe bu video buno obuwulirize bannaayi we bibanga bituufu ensi eba ekaayi goge mazima mukwano yikyuli wendi abantu bangi abagezezaako okundoopa nseze ndi law abiding ku kooti ngenda sigenda yes kati gwe nkugamba kati nze gambe Carlos Kaliro nafuna essimu mu America omuntu nambuulira ebintu ebyo naŋŋamba in fact yandaga akawala nga kalina omubiri mulungi n'akakofiira ka people power naye we naddamu mu straws buli wabadde ekivulu kya Bobi Wine buli mu America Bobi Wine wagenze mu state y'omuwala y'omu kubasookawo kati nga detective kyagatta dots naye nga nkubulidde baŋŋambye mu America Carlos Kaliro yabikka omukulu wa Nopu ng'atambuddeko mu America bampita yikyuli nga tumaliriza kusaasira yavude
Yisima kalebula agenda kusibira. Wendi chuli, wendi nze. Woli okukakasa abantu. Yes, mu America mudde mu mene libadde lyambula. Caritas Cario. China hips. Yes. Chiwala kitono kitono. Mu bandi. Ne kigende ebweru. Nga sifuna simu mu Boston. Aina n'omwana. Nga waba wankubira essimu nga sebo. Ono ye Meketu wa mwenye eno. Nkyogamba n'omwana. Meketu. Sala wano omuwala waawo. Omukulu ng'atambuddeko. Okay. Abaana ba Nupu bonna bafuna dde ebitebe e Bulaaya. Basennyonyi bonna. Meketu gyali. Naye oyo gw'oŋŋambye ate gw'ombuulidde nze badde nkubudde nga kama tobiteeka live. Sijja biteeka. Kalitos Kaliro. Simanyi Kalitos Kaliro. Kaliyo oyo. Oyo ye Meketu wa mwenye. Sema.